Keera nnyo lwali lunaku lulungi kyembatendera mu ttuntu byatabuka nagenda gye nsabira bajjajja mu ssabo manyi olw'okusatu naffe lwe tusaba mba ndi wabweru nkuma ku byotembooko zavuga bakyali batusalako mwattu mu ssabo nga batabufuulira mazima tensinzayo obuwangwa n'ennono bagigobye ku kyalo kyabwe ne bajjamu ebyali mu ssabo mafumu mbugoma liba ne bassa wali omu kwe kufuna omuliro mbunno obokye sitaani awo laddu ne bwatuke yalina omuliro ne mukuba nafiirawo wetwali obudde ne buziba emisana twewuunya naffe banaddiini ne batya nnyo mu mitima mu butuufu ne gibeggunda tetuva tubabuuza mubadde kyabange nga mutidde batugambaamu tugambire ku jjajja bakakanya obukambwe tusonyiwe nno jjajja naffe obuwangwa bwaffe nga bakaava tusonyiwe nno jjajja tukoze omusango tusonyiwe nno jjajja naffe obuwangwa bwaffe nze kwola obasajja bannange kye nalaba nze kyampa n'obuvumu n'okuyiga tebyobuwangwa bye tuvumirira katonda yabiwa amaanyi era nno katonda yali mugezi ng'atonda omuddugavu n'omweru abazungu n'abawa ababaka baabwe n'atuwa abaffe tovola mazikira ku makya ebyoto ne mbikuma bigali by'abajjajja ne nteekayo ne nfukamira abajjajja ne nsaba bantabaaliire nze emizimu n'amayembe byonna ne mbiyita emisambu egisambula abalongo balongoosa amakubo omwenji gy'akajanzi wemalawo akabaani ne nteekako ne nsituka okgenda okukola wenkuba akajjanno agayayende gandoza ssuuwa nawe wobanga tokyawakana ku by'obuwangwa nno n'ennono fiisako akadde ogendeko ekalangala eyo ulira bano tusonyiwe nno jjajja tukoze omusango tusonyiwe nno jjajja anti obuwangwa bwaffe nga bagamba tusonyiwe